Yes, ye omukulu Bobi Wine okugaana okutuula ku mmeeza emu n'omukulu Bwino Museveni olubateese kyekiviirako embiranye eno yonna kwe kusalawo bayite muba Mpuuga olubatere bagule ekibiina kya nnupu ebintu Bobi Wine bye yagwamu n'agaana kakulekera etibwabulwa omwewulirireko. I don't know why anybody who says he's a Democrat would not want dialogue. I always have an opportunity for dialogue. When you don't dialogue, you miss opportunity to be understood clearly, because when I dialogue with you, I tell you exactly what I think, so you may understand me better, and I may influence you to come to my side.